Patriotism kyeki? Kwe kubanga osobola okufiiririra eggwanga lyo. That is all. Your patriotism. Can you die for your nation? Or are you ready to die for your nation? Yes. Naye oli ayigiriza patriotism kyokka ekibiina waliwo kati kala ze tutambala. Patriotism bwebanga patriotism, lwaki ebibiina byaffe byambala kale ez'enjawulo ate n'oyambala yero? Tetulina bendera. Aye n'oyambala green oba red. Patriotism eriwa? Already wolaze nti you are demarcating the people abandi badde together by coloring yourself, and you color yourself or you wear a color and dominate it and makes it a symbol of your party. Yes and no. That shouldn't happen. Fenna tetwetaaga kumanya kakati nti nze nyambadde green ndi wa DP. Ate eyo patriotism? Tulina bendera. Fenna tukwate bendera oba twambale bendera. Naye ate gwe bw'onjawulamu ate oyagala njagala eggwanga ate n'onjawula ti ate eno kala tojambala oba eno ojambala. Kakati olinga alinnya ate gye gava. Oŋŋambye beera patriotic ate oŋŋamba eno kala yeyekibiina kyaffe, eno yeyekibiina kyabali. Bwe tukusanga mweri owedde kati awo tugatta tutya national character ng'ate pate zo zimaze okwegabanyaamu by color. So we definitely are trained to think nti kakati abantu abalina patriotism bwe baba bambala green bebokka abagirina, n'ekibiina bwe kyagala bakigambe nti kyekireese ki patriotism. Bw'oyambala red nti ate tukwagala. Now abantu baneegatta batya okufuna national character ng'ate tubagabanyagabanyaamu eno nga tuyise mu kintu ekyangu nga colors zitugabanya. Kale emu eyinza okulowooza nti yeereese buli kimu, yeereeta teri kale emu egenda kuleeta patriotism wano. Ffenna tulina kukolera wamu okufuna national character. Naye teri kale emu ejja claiming nti ffe abambala green temutulaba era tuleeta patriotism akantu wakagudde dda nga tekannaba nakutandika. Ekyo bakiyita kuyiwa mazzi ku mugongo gwa mbaata, tegayinza genda munda. N'owulira omuntu ng'ayagala okuleeta abantu okwagala eggwanga lya patriotism. Patriotism kyeki? Kwe kubanga osobola okufiiririra eggwanga lyo. That is all. Your patriotism. Can you die for your nation? Or are you ready to die for your nation? Yes. Naye oli ayigiriza patriotism kyokka ekibiina waliwo kati kala ze tutambala. Patriotism bwebanga patriotism, lwaki ebibiina byaffe byambala kala ez'enjawulo ate n'oyambala yero? Tetulina bendera. Aye n'oyambala green oba red. Patriotism eriwa? Already wolaze nti you are demarcating the people abandi badde together by coloring yourself, and you color yourself or you wear a color and dominate it and makes it a symbol of your party. Yes and no. That shouldn't happen. Fenna
tetwetaaga kumanya kakati nti nze nyambadde green ndi wa DP. Ate eyo patriotism. Tulina bendera. Ffenna tukwate bendera. Oba twambale bendera. Naye ate gwe bw'onjawulamu ate oyagala njagala eggwanga ate n'onjawula ti ate eno kala togyambala oba eno ogyambala. Kakati olinga alinnya ate gye gava. Oŋŋambye beera patriotic ate oŋŋamba eno kala y'ekibiina kyaffe, eno y'ekibiina ky'abali. Bwe tukusanga mu eri owedde. Kati awo tugatta tutya national character ng'ate pate zo zimaze okwegabanyaamu by color. So we definitely are trained to think nti kakati abantu abalina patriotism baba bambala green bebokka abagirina n'ekibiina bwe kyagala bakigambe nti kyekireese ki patriotism. Bw'oyambala red nti ate tukwagala. Now abantu baneegatta batya okufuna national character ng'ate tubagabanyagabanyaamu eno nga tuyise mu kintu ekyangu nga colors zitugabanya. Kale emu eyinza okulowooza nti yeereese buli kimu, yeereeta teri kale emu egenda kuleeta patriotism wano. Ffenna tulina kukolera wamu okufuna national character. Naye teri kale emu ejja claiminga nti ffe abala green temutulaba era tuleeta patriotism akantu wakagudde dda nga tekannaba nakutandika. Ekyo bakiyita kuyiwa mazzi ku mugongo gwa mbaata, tegayinza genda munda. N'owulira omuntu ng'ayagala okuleeta abantu okwagala eggwanga lya patriotism. Patriotism kyeki? Kwe kubanga osobola okufiiririra eggwanga lyo. That is all. Your patriotism. Can you die for your nation? Or are you ready to die for your nation? Yes. Naye oli ayigiriza patriotism kyokka ekibiina waliwo kati kala ze tutambala. Patriotism bwebanga patriotism, lwaki ebibiina byaffe byambala kala ez'enjawulo ate n'oyambala yero? Tetulina bendera. Aye n'oyambala green oba red. Patriotism eriwa? Already wolaze nti you are demarcating the people abandi badde together by coloring yourself, and you color yourself or you wear a color and dominate it and makes it a symbol of your party. Yes and no. That shouldn't happen. Ffenna tetwetaaga kumanya kakati nti nze nyambadde green ndi wa DP. Ate eyo patriotism. Tulina bendera. Ffenna tukwate bendera oba twambale bendera. Naye ate gwe bw'onjawulamu ate oyagala njagala eggwanga ate n'onjawula ti ate eno kala togyambala oba eno ogyambala. Kakati olinga alinnya ate gye gava. Oŋŋambye beera patriotic ate oŋŋamba eno kala y'ekibiina kyaffe, eno y'ekibiina ky'abali. Bwe tukusanga mu eri owedde. Kati awo tugatta tutya national character ng'ate pate zo zimaze okwegabanyaamu by color. So we definitely are trained to think nti kakati abantu abalina patriotism baba bambala green bebokka abagirina n'ekibiina bwe kyagala bakigambe nti kyekireese ki patriotism. Bw'oyambala red nti ate tukwagala. Now abantu baneegatta batya
okufuna national character ng'ate tubagabanyagabanyaamu eno nga tuyise mu kintu ekyangu nga